Zino zenkute ze sente ze bipapula ezifereddwa abaana abawala ababiri wano ku kizimbe kya Muganzirwa ze Katwe bwe babadde bava okujjayo ensimbi eziwera ddala obukadde buna nga babadde babasuubizza nga bwe baweereddwa ensimbi eziri mu ddoola. Ku kizimbe kino Muganzirwa za ekisangibwa ku njegoyego z'ekibuga Kampala, abawala babiri abatategeerekese mannya bakedde mu vunjisirizo lya sente oba Forex Bureau emu ku kizimbe kino okujjayo ensimbi eziwera ddala obukadde buna. Wabula kye batategedde nti n'abafere babadde babalondodde dda nga bano babamatizza ne babawamu ebbaasa gye babategeezezza nga bw'erimu ensimbi za America oba ddoola. Olwo bo ne babakwanga obukadde buna bwe babadde bajjeeyo, abafere ne bakuliita n'ensimbi obukadde buna. Era bano oluvannyuma lw'okukizuula nti babadde bafereddwa ne bava mu mbeera. Bana babadde bawunze omu ku bazirisa olw'abatuze ne bamuyola yola songa babaddewo baliko bye boogedde. Badde nze ku withdrawinga wali sente ku ATM ku gundi ku sente point wali. Kati ne mala okuwithdrawinga sente zange nange njagala sasola ali makanika ndese emmotoka kukanika. Mba fuluma wenti ndaba omuwala dduka jja gye ndi ne mubuuza gwe kiki nti banfeze banfeze bakufeze eki? Nangamba banfeze sente miliyoni nnya. Nti ate kiki? Nti bali bazze wamaze okuwithdrawinga sente wali n'agenda. Kati bamulimbalimba tosobola kufunamu sente n'owezaako sente mizuba nyingi. Wamubuuza nti sente tulina sente dola nti tusobola okuwa dola n'ofunamu magoba. Kato mbali baine kipapula ki envelope kye babadde nakyo kyagamba nga ki envelope kirimu dola waguru wakati waliwo bipapula. Kati wamugamba nti kwata zino soko obalemu nga naye akwata miliyoni nyanga azibawa wamazo zibawa oli abadde ne munne wabakutowe bati zibadde sente zibadde nga sente makati bipapula. Kati waguru buliko budola buno bawu 1-2 simanyi sente zabadde naye nga bipapula kibadde mu envelope. Kakati wa mazoba waziri milioni nyawati oli wa wese wano wateri amulabi omuwala nga agwa okwata ati kyenvelope nga mulimu bipapula byona bikunkumukirawo. Bubbi obuli mu Uganda abantu obutaba na mirimu n'obwavu bulesa ebizibu. Kati abakazi bababyeko sente miliyoni nyo basuulidde bisente oba kiti wali amanyi naye bagudde ddala kubanga omwagamba sente za mukama we bagenda mugoba ku ki ku mulimu kati atabuse owulidde batabuse mumukwata atabuse. Oluvannyuma abawala bano balabiddwako nga basobeddwako okukwata booda ebajje mu kifo kino. Lubega Sadati, Delta TV Amasukuru.